Kale nkwaniza nyo kubaba TV weba lijiwa ako era weba lijiwa kumiaka every single time. Weno italian show program of course eva every single Saturday. Nange timo wakabi ne mnange shadwa kaa ukulaba ntetu kwe chifana inchi akabi. Siba nkugamanti gwewe nari yeyongo sinda mbitundu bye gwange ebyenja ulo. Weba likulaba baba TV abali mambuka abali mu western abali mu eastern mwena abali mu central. Mukola kyamanyi nnyo n'abali emitala w'amayanja mutukubira mugamba nti ate munyumirwa nnyo programu eno eya talent show kuba mulina ebitone byo bingi. N'agamba nti gwe wenna ayina ekitone osobola okuba ku namba eyita ku screen. N'ogamba nti baba TV nange nina ekitone nsaba kundaga ku TV kasita kibanga kiyitawo lwaki nedda lwaki tetukikuba bantu ate. Naku olwaleero tulina kyali wa fomu twamukyazaako n'ebintu byali yakola byali bingi nnyo nebitaggwayo olw'obudde. Nagamba nedda sinza kukkiriza nina okudda ku baba TV ate ndabe nti mbimalayo mbiwumbawumba ensi ndowooza ebitegeero oba ebimanye biggweyo se munsanyusa okulaba nze nsinze nange okusanga bannange nja kusawubuze ku bakulaba ku TV abatuwuliriza ndi musanyufu okujja kweno programu bakuwulize ne bakulaba mpozi n'okundaba mundaba kituufu kyo. Yeah, so ndi musanyufu okubeera ku eno programu nga bulijjo kuba tekisange keno programu y'amaanyi nnyo okufuna omukisa gibaako n'abasajja bano bannange si kyangu. So ndi munamukisa nnyo okubeera kuno era mpulira omukisa gw'amaanyi nnyo kubanga ngenda kusharinga namwe ebimu ku bitone bye nnina era kansubire mu birinzi. Kale kozi abanyambaza be babadru Trends Boutique awo gwe wenna ali mu kibuga Jinja n'oba Kampala osobola okulinnya n'ojja Jinja kubona ogaya ebintu abijja bwerwe ennaku zino abijja Dubai, Turkey, Bungereza wa yonna kwegamba ayina buli kintu ebiriko kati ebyokwambala byonna abirina okutandikira ku ngatto obujinzi obwakabi obutishati webuti bubling buli kimu kagabe masaawa ebyabakyala ebyabaami ebyabavubuka ebyabantu abakulu gwe tugamba nti ebyabavubuka bye batunda nedda mwattu n'oba okola mu ofiisi byonna biina n'oba oyagala buli kimu byonna byonna osobola obisanga watenga tukujjukiza nti ku Bucks Bar and Restaurant ebyokunywa weebiri bingi local food weebi chips and chicken snacks bazita snacks ezo nazo weeziri ebyokunywa ebyabantu abakulu n'ebyabaana abato byonna byonna obisanga watenga munange embeera security ebeera guluguru parking yaffe ennungi okwegamba oyinza n'okuleka essimu mu mmotoka n'ogenda mulumuzi ne weebaka bulungi nnyo ate n'okumanga buli kimu kiri kale ekyaka ejjinja obuze nti ate Bucks eriwo ajja kuba ajja kuba bakuwa services ez'omulembe kiki otuleetedde olunaku olwaleero talent ki leero mbakomerezaawo ekintu kye bayita beatboxing beatboxing kati leero ndi kibayingirira mu byenda omanyi kuli na wipingako ku ngulu bwendi kati leero njaba kibayingirira mu byenda mbalaga okuba engoma nga ziva mu kamwa era ngenga n'engoma.